If there were many people who knew that the Archbishop was dead, I was one of the people who knew first. Kiddem? Nze omu ku bantu abasoose okutegeera nti basanze oluggi si luggale, mukono gumu gwabadde ng'omulala gukutte ekitanda. Kakati mmwe pulogulemu yammwe eri bweti, you don't know how to react. Archbishop Kazimba, if it is true to say wange talina kyeyaliddeyo, that's wrong. Even if he had eaten at your place. Because these people don't have public relations officers. And the public relations officer must be a highly trained man. Yeah. This is why I've helped the president. I'm a highly trained public relations officer man. Mani. Yes. Even if the Archbishop, because what do we call eating? What if obutwa bubeera mu mmere? Si mmere yokka. What if yakutte ku kintu? Kati it was uncalled for Kazimba to make that statement. Lwaki ovayo n'okola statement kikyogezaako okulaga nti talina kyeyalidde. What are you insinuating? Insinuating. 2. Where is his medical doctor? The first person to have arrived at the Archbishop's room would have been an expert in forensic. Owa police gumutalina. Okay. Owa police gumutalina. These people would have rang the president. The president first. The president would have dispatched the forensic experts. Nga temunayingiramu kuba abasista abazze ne bamulinda nga tebasoma naye. Olijinga luli aja luggule mukono guwanise waggulu ate akutte gundi. So he must have tried to get something. That's why for me I cannot sleep alone in my house. Si kirungi. Kakati an expert, a forensic expert would have bad sirinzeewo. Is it a normal practice for the Archbishop to sleep when the door is open? If he normally sleeps when the door is open, he knows, he knew, instead of he was suffering from something that wanted somebody to enter any time he needed help. Anybody will lock the door. If the door was ajar, as I was told in the morning, before anybody knew, nti oluggi lubadde luggule abasista be bazze okumugjayo ne bayita Kalumba ne bayita n'omulala. But priests, they made a mistake. They wouldn't have entered the room. Basise ne baggalawo. Nti ate balikutteko ku kintu kyonna. Yes. Oliko ogambye omusawo najja n'asooka alaba. Yes, no. Forensic experts. Because at one time, Archbishop Cardinal Wamala was kidnapped by a Rwanda-sponsored yali afudde Habyarimana. You need the story. Era wenyini omukulu Bobi Wine yavudde n'alaga nti okufa kw'omukulu ono kuleseewo ebibuuzo bingi. Kubanga azze akulokota gavumenti abeera mu kufundi nnyingi. Okulokota gavumenti okulwala enjovu tekitegeeza nti bw'oteebika malaria takwata. Naye nze nkugamba, I'm going to give you examples. These people made a mistake. Kiringa bw'olaba nga ababbi babbye ewuwo oba balina omuntu gwe basse n'okuba enduulu toleeta embwa za poliisi. Embwa za poliisi zikola tewali azzeewo. Era n'embwa bwe tuba tubeera nazo ez'amaanyi obawayo abantu ng'aba beziwunyako olusu bwe tutegeera. I saved a man bwe yali alina obutakkanya n'omusajja ng'aga nti amwagalira mukazi we. Batta omuntu ne batambula ne bajja ku geeti ye ne baddayo. Embwa neeva ku mulambo nejja ku geeti y'omusajja. Naye omanyi nti embwa etambudde mayiro emu erina abantu nga 100. Era omwomu nembaga you were stupid. Even the dog handlers, I told them you were stupid. Open the gate so that we see that the dog enters. Embwa yakomaawo negenda. Yakomo teyayingira mu. No. Kuba ne bahandlers bazo tebazimanyi nti edog eyingira
neno nyaka soke yes paka wekali ne yeko bogamba nti omuntu amaze okutta omuntu n'atambula n'atuuka ku geeti yange n'addayo kati embwa bamenyindo zifuuyira ebinzaali ne kamulale mwegenda ngaewunyiriza so these are things nti oba omuntu afudde ne musanga nga afudde don't touch on the door, don't touch on ki ekyokubiri mwasomera bwereere, you were educated for nothing. The second person, in absence of a forensic expert, the second person would be his medical doctor. Yes, abadde ina bulwadde ki. Okay. Yes, medical doctor we ayogera ki. 3, he has a hospital. Lubaka hospital. Kayibula yakola ensobi. Nebanda anywedde enjaga ye bamusudde ensambya. Kayibula kye yakola as a honest man because he is a Catholic. Ye kye yakola yayita ba opposition mu babeerewo nga bakola postmortem. Had Nebanda died at a function a government? No. What warranted? If the police pathologist, you disagree with the police pathologist, then your doctor, you get a family doctor. Why did Kayibula invite? Nachiwayu. Nebanda had become a problem if I did not stand up. Eranze newunyo omusajja. Museveni mwesika. Museveni is a living saint. Munkubulira. Museveni singa badembo katulika. I'm telling you. Tumuwanise nnyo. Nti Nebanda. You see what happened? Bali oyo omusajja wandika mu monitor simusoma njuzamu buyuza. Naliwo. There is a professor. Eyali atwala ebintu ebitali bya Nebanda e South Africa. Era bwe bamukwatira ku airport, it corresponded by the time when the first lady was attending a requiem mass. Bamukubiremu. This man is still there in the government. Yoli badde yamusalada. Why do you tolerate that's a fool? Ndaba awandika semenya avena semanyani. Me I don't read. I don't read him. Because for you forget very quickly. This is why ndifa bakoledde Museveni neba tukuba ku Nebanda ne tuvayo ne tukola ki nga mistakes za mumwe muzikoze kakati kuga the next person would be a police pathologist ewaabwe ayinaba dokita wagamba ki. Then I move on the third point. Are we seeing people abafa bwebate for the first time? Pope eyadia Pope John Paul bwato bwe yafa sudden death naye bawandika nti basoma waliwo akatabo bakayita ni God's name. Omusajja yakawandika naga nti papa basemutte yabadde ayagala okukola ki okukkiriza babasodote bawase in God's name bakasomako. Father nawandika naye nokuloono ti in a devil's name wakawandisa oliko devil. That God's name bwosoma akatabo ako in God's name the man explains tinebali balonda papa ono kadinali we Kampala nsubuga yabala obululu very detailed kubanga abawaye ebyama kuranga me first. The intention was to keep him, to keep the news until Tuesday. Okufakwe bali bagala kubere concert kuranga me very early in the morning ti we have a problem Kalumba nani bali wano bafijitinga kuranga me miso omuntu gwenda soso kubira kirumira mu buuzi asike kirumira ono omugagga nemuga nti mise inaga efunya akatalinda deranga mi people in the munda mu church omu ate Lwanga yali amazo lwaki obadde okukutoko Lwanga yali ayogeddeko nange mukulutama lwaki obadde okukutoko I talked with Lwanga for 5 hours and I found Lwanga ebya federal byagala is not a pretender because Lwanga told me mbadde mbyogeranga naye mulamu. I talked to Lwanga for 5 hours. Nagoba mu nese. Okutamale bote bojja ndoganto oyogera n'abantu n'omala tinga toyogedde nabo. Ntugamba oyogera Bobi Wine oyogera tebiri. Kati Lwanga naye oyogera naye. Gambi. Mwanyumya kubiti. Kyogeranga naye wali. Nti I talked to him for 5 hours. Nangamba my main concern Kalidinali yayina kotirayini to the president. Nze sigirina. Muga, what do you discuss with Museveni? If you are discussing with a man, nga mu 10 points mukkirizaako emu
why should he continue discussing with him? Two, Rwanga told me, Tibia Federal. Nanga don't use the Vatican, they are using the same currency. But different issues. The Buganda no. Vatican and the Buganda are different. Yeah. They did not elevate one of the Italian regions to give it the status of Vatican. No. This is an headquarter of the Catholic Church in the Vatican. In the Vatican. And the Vatican owns the buildings but does not own the land. Yes, they are using the same currency. Yes. Nangamba, to look. Emotoka eze namba za majozi raba nti ziriko namba za njawulo naye teziri wansi wa commander in chief nimuga ziri rules. The army has rules. These are identification numbers. But when you are talking about federal, these are political entities. We don't have. I talked with Rwanga for 5 hours. Yayina ne jalaga n'atagenda. Goba era bwe bali bagenda okukya mama wa Rwanga came up and condemned it. People didn't know it. Kakati nze nkugamba, are we registering the first death? The Pope. Ono gwe nkugambye yadire John Pope. There are 2 books. Bwoba tobisomanga tomanya judgment. In God's name, in the devil's name. Papa bwatu bwe yafa. Okay. Yes. Gundi Obunga. Musenyeri Obunga. Catholic Church Kampala Archdiocese yali agenda okutegeka emikolo gyegindi gya enamugongo ne bamuwa ssente omu ku bapolitician abakatuliki naaze mu bbako n'amugamba nti njazze kugira mu gavumenti zino tuzirye. Obunga teyetta Obunga teyafa bw'ati nga kimuyitiriddeko ono omusajja abadde abeera egindi bayitayo batyeta bamuyita niyo ye yafa yali ido nti gwe yowe Muslim eno gye bagenda ebukalango. The man, how did he die? And how did he die? Embeera nayo yali mysterious. Yes, he died. Katonda ye bw'aba akuyise abakkiriza omuntu mu Abasiraamu ate mwategeera nnyo kyenvaamu. Kakati lwaki omwana akaaba ngaddayo ewaabwe ku holiday? Even Jesus struggled to go back. Yagenda emirundi esatu n'agamba abayigirizwa be nti mwebase neegayira Katonda endeku eno sinjo nzinjire eyavudde ewaabwe mu ggulu. And Jesus has a scant information about heaven. Nabi Muhammad had more details about heaven. Yeah. Even he talks about Musa. Nasanga yu Musa bali bampadde 50 gundi. Nensanga nangamba bamwana Adamu abo tojja baso. Mzitamali ebintu ngobimanyi. Yes. You have Yesu Kristo bamubuuza nti abooluganda 7 bawasa omukazi omunga empisa y'Abayudaaya bwe yali mu ggulu ali bawaani. Yabaga nti mu ggulu teri kuwasa obulamu bwa ku nsi. Olunaku olukusala ku nsi luba lukusalidde ddala. Kati ate mwogera n'eggulu. Yes. So Jesus who came from heaven was very scant oba abawandika Bayibuli bagikwatamu. That's why I rely more. Era it is alleged the Jesus yalina omwana nga tebaagalana ku kyalo. Era yasanyuka nnyo nga bamukomeredde ku musaalaba. Naye n'amugamba nti nze ndi kukima. There is a man mu Yerusalemu, mu Isirayiri, Yesu gwe yakolimira. Takula tavaawo. Nakati waali. So therefore, kakati once you don't use experts, finally, what type of media do you have? Mumanyiti media yammwe. Diana bwe yafa. Brother bwe yali ayogera ku liku ya Mars. Yagamba, the media has killed my sister. Diana was running away from the paparazzis. N'atomera ekisenge. What is intriguing, Thierry Benz bwe mita nyange ina kyegenda okutomera bino bi bags bijja ne bikubika, which means they were tampered with. 2, the price of Benz teyagwa. Naye ate nga ennyonyi eno gondi Concorde yagwa omulundi ogwo mu myaka 2 ne bagiggalawo.
Concord yakola accident omulundi ogwo but the price of Benz Diana mweyali tano nagituukamu Diana weyafiira okuva France alagege kakati what type of media do you have? You have a man like Archbishop Lwanga. He's an old man, has high blood pressure, has diabetes. Red paper name wandikako okuva ku machokozi by'obudde. Kendi kwato wabukidde nibwali bajerayo bwezi. Toyinza kumpa bayisenyera bamuke emyezi mukaaga. Kendi kwata kulira ndi musokola munanja ne batusinga na mulifu. These people are useless. What type of media do you have? Red paper kati jobuli nikobula kwa red paper nakaso omutwe. Red paper is also a factor. Toyinza kukuba musajja mukulu Archbishop Paul mwetimba bakubangako media tebakubangako. Somebody rings you. Ababoda boda bayitanga ewaffe. Hey, bamuyise bamukendi kwato wabukedde. Learn away from me. Yefe nibo yira mu bukedde ni kwato gwe obuno bwa red paper. Me don't put you under the bus. How can you put me under the bus when I'm not inside the bus? Nakwezo bwako bayikofira bwe kendi kwato red paper ni muyola muyindi mulifu. This media is misallocated. You don't have a media in Uganda. These are mercenaries. You cannot concentrate on somebody, an old man. Bano bakubira simu. Me, I think this man must have received their fund from Vatican. Bakukuba. No kwato kwali tupefu sikobo bado benkezo nebo bo ne kwato wabukidi ne munyiga kuluye ne kunyiga emyezi mukaaga. Bankuba. Neje nawasa neje nakole bayisenyina bamukebe kendi kwata owabukedde ne bwabayera yobwe alina bamumpa nimunyuza mulifuti kulube ntusinga nakumbako mwati ya umu. You don't know the impact, the psychological impact. This man has been killed. Red paper has made a tumori bukiriza lubaka singa buduka budusika mukatuli kira zingo ka red paper kamuna nakubakisengera akatirako. You don't have a responsible media. A media, I wrote a book about the history of media. This is not a media. You don't have a media in Uganda. This is a mercenary media. You must consider. Yeah. Don't buy it. Ready paper? Yes. Toyinza kukuba ku muntu buli kaseera. Look what Museveni. Museveni has stomaching abuses, but at times you can see him losing his temper. True. Nteru bankruptcy monitor. Why? Mwagani bange manga nga insitetegedde. It pains him. Kituufu naye muntu. Museveni okumuvuma. That's why Museveni has defeated you. Why? Ffe mu Africa anereda tavumwa. Omukulu tavumwa. Museveni alina abaana bayina abazzukulu abayina n'owulira embwa eri ku leediyo. Nzira nange nalumwa nnyo nga omukulu Sheikh Muzata omugenzi amaze okufa. Nebanga stories zibeera mu mawulire nikatazingibwa ku mukulu abantu ne batakazinda kuzina bukedde kakuba Muzata bwe kiri. Sheikh Muzata you are talking about marital status. Ako kakuluya muganda wako yabba boda boda ew'obulenzi abajja ne bade bamutta nga tekabiwandiikako. Obwenzi obuli mbukedde ne mu New Vision nga tebabuwandiikako. Why? Waliwo omusajja wa New Vision yakwata omwana n'amusiiga enziku nga temwakiwandiikako. We must change. This is a mercenary media. Singa bakukomde bakakanisa ya bujingo. Media nayo kontributizo kufa kwa musajja. Bujingo was not a strong man nga muto. Bakuba bujingo. Bujingo bamukuba. Era zimu kusogeza yo mutayimba ne kafira mu kichashi ya bujingo. Zimu kusogeza twala yiga. Media. Zimu kusogeza twala yiga. I'm a highly trained journalist. This is not media. These are mercenaries. How can you harass an old man? Bucket new monitor ready paper has been writing about Katina Abakatulis to Gano kusoma ready paper Gariwu. A Gariwu a Yigi. Yes.
Do you know, me, I don't attack people and their personalities. When I attack you no principle. Okay. Nti I disagree with Mengo, Nimbagamba, Federal Teriyo, because I'm an educated man. Unless you are talking something else, Federal operates on these principles. But Sivuma, Mbajirika, which is Nibaganda, the Mulingo Musiram, Abudu, was an Agamba, Pangatino Musikiti, to federate with you. Yes. Okujiriga is part of mass communication. Yeah. I tell you, especially when you are talking to one. Neto is a kuba muntu. This dirty paper has contributed a lot to the death of the Archbishop. Vatican because you are on Gundi and Papa Zamokweziri. The online question. I never was a Misa Mirundi. Is it true? Could be with Lissinkan. Kurubya ne mulumbe, kurubya ne kumbaga, kurubya ne mukuzika, kurubya ne mulifuti. Emyezi mukaga nfudde mulambo. Nga nfudde mulambo. Wale bakuba ku Lumumba oyo. Lumumba as a bodyguard sneaks into her tent. A married woman. A married woman. Nti omuserikali yasi the paper bien kasirika kaba bien chokolo nane likagwa. Tudeko kubanga balwani yo secretary general. These are not journalists. I will be the least person to condemn journalism. These are not journalists. They don't operate on the journalist principles. Toinza kuba muntu bwotyo. Nokubawuli nekendi kwata kurubya nimukwatane owabukedde ne bwali bayerewe alla namumpa nimunyweze emyezi mukago kubanze nina abakamwana abana bange baniki bawasa omusajja agenti abaganda tulina bafugira mbwafu bano tulina what you utter in your meetings is secretarian myangu no secretarian man yesterday nabadde ngenze kuzika Kyankwanzi wabadde omuzeyi nga bamuyita muzeyi Misaaki muzeyi Misaaki tubadde tumanyiganye mukoddomi wange why he married a monkey woman Mchala Wanchima. Misaaki tubadde tuwogeraganya. Misaaki yazaala ono omuwala akola mu State House bamuyita Gonde Naume. Naye Misaaki twafukira ddala mukoowu. Okay. Ne mwennyina zammanyi. Era nagenza okuziikayo. People listen to me. Okay. I'm marketing everywhere because I'm not secretarian. Era ndawulira abantu nga boogera nti omusajja wa Museveni kushe yennyini wo. Omusajja agala Museveni. Muzeyi Misaaki yambuuzaako naye oli muganda koze naye nga gwe tobafaanana. Ne mugamba no. Aboogera ku leediyo si be Baganda. Most of these people you hear talking rubbish about Buganda, they are not Baganda. Bonna boogera ku Abaganda basirise. Okay. Omuganda teyassa mu Muganda takola ki. So you see your media bategeere tukita empathy singa kitaawo singa badani nga yali mu never get about sex scandal ntagali si yasoose twalinawo Archbishop yali mu Ireland nga mukatuliki omukazi najja nayogera nti nkwinamu abaana nadduka nagenda mu America gundi Mugabe yayina Archbishop Onchwei Zimbabwe owegende Mugabe n'agula omusista n'akwana Mugabe n'amukwata ku video nga bali ku lwaki mugiyita embuga yamutunuliza mu mbuga ya Stan ate abatunudde waggulu wa Katonda y'embuga ya Stan mpozi nga bakola bino nga batunudde mu ttaka ate baaligamba embuga ya Walumbe batunudde wansi byamuyita Doki kakati teri mbuga ya Stan eri waggulu ebyo mulimba eri mbuga ya Mungu eri mbuga ya Mungu kituufu babasaba ekyo kyavaawa ekya mbuga ya Stan kakati Archbishop Onchwei yavumanga Mugabe omwogoloza kye yamukola eki Museveni is a decent man. Do you know that Museveni doesn't want to embarrass people? Kituufu. Museveni doesn't want banyi basirikidde. Asirika n'omufuma n'akola kina asirika. He doesn't want to embarrass people. And that is survival. If you want to win public support, become a victim. Kati munfubira ki? Waliwo yagenda ne yeetika ebintu. Nti abitwali yeetise atwali Kabaka wani w'omwakyoli. A president. I'm a servant.
waliwo yagamba ffe tuli basajja ba kabaka tajja kukola mirimu mutugoba. You think it is true? But if we want to get support, become a victim. Be humble. Be humble, yeah. Ngabana Asad Mwababiri, would you humble themselves? Humble yourselves. Don't be arrogant. Nze mbasipe yali nze. Sinabogera ko manyagamu. Ne mwasiba account yange mujisubulule $7 million. Release it. You use the process of Uncle Sam. Offload mimba te. Kakati nkugamba. Njatude ku nsonga ya Chibuli. Nchwei. Bwe yavuma Mugabe n'agula omusisa n'amutega. Bwamugula. Mugabe n'agamba nti nze ngenda kuwumula. I want to announce the Zimbabweans my retirement plans. Bagula TV. Kuli nyumba yafuna TV South Africa Botswana wa. N'agamba ngenda kwogera ku ssaawa 4. Ensi yonna nebeera glued ku TV. Archbishop tajje mwegandula. Esati mweri. Empale tejisudde wali. Andaweya mweri alebesi. N'omusista naye agijjeko vevu. Gandula alijemu. Nchwei bayogera essaawa 4. Mugabe yamukuba essaawa 4. Zigenda okutuuka essaawa 6 ng'atemye ali mu America. South Africa yitamu bwezi. Do you know mu America waliyo case if you study journalism, because these are not journalists, these are failures who have failed elsewhere. Many of them have never entered a journalism college. Mu America there was a case. Omusajja agandi ngenda kwetta. Going to commit suicide. Saawa emu, saawa 2, saawa 3. Tanne kuba masasi. Bwe zituuka ku saawa 6 kuluya abamawulire nejja neyeekuba. They were arrested for causing death. Negwera okuba ntagali. Ayina abaana. Ayina reputation. Akoze ekigwe ky'otakola. Gwewabukedde gwe kasajja gwe. Nga omukozi owabukedde bamubamba batya mu kkooko we njagala nkusuulika ennenge nga kajja ne kasoma ne kakangamala kati nkakava amakukku. Muzeyitambali tudde ku nsonga y'Owekibuli. Kakati ensonga y'Owekibuli era naye yina ekizibu kiri kimu. Unlike his father, Kakungulu omugenzi, Kakungulu omukulu yalwana n'ab'Emmengo. But was highly intelligent. Kakungulu obusiramu yali abukulira nabaga nti Kakungulu bamubba yali badde Khalifa. Waliosemeko Khalifa we Sokoto. Khalifa we Sokoto has his followers. He doesn't have a territory like Aga Khan. Kakati Kakungulu oli omukulu buli nabaga nti family ya Kakungulu ye determining politics wa Uganda. Amini okujjako obote yatambulanga ne Kakungulu. Naye yamwefuulira. Okay. Najjawo bugondi community nakola Supreme Council. Muwanga bwajja mu 7 n'agende wa Kakungulu n'amuga nti wayi obusiramu mbukudize nagando obusiramu sijja kubwetaaga. Yeyimirira okubwekyamani bwa Supreme Council n'agwa. Mayanja Nkanje n'agalo Peter Buladi Ssenjoji n'amuwangula. Bakubira Mayanja Nkanje ekibuli wano ojoba buzi. Kakati Kakungulu ono yakolako mu government nga mwana muto was humiliated as they do to other people. Okay. I'm seeing a Kakungulu who is bitter. I was a regular visitor to Kakungulu's place. I used to sit with Kakungulu netwogeraganya. Kakungulu bali baganya omusasula sente eza poliisi ye Kabwembe. Zali milioni balunana. Kakati nagende wa president. Omusajja bamuyitanga Isa Lukwago. Nagende wa president. Namuwa ebbaluwa bamusasule. Kati aba ministry ya finance ne babuulira Kakungulu ti Museveni akulimbi ene baluwa tesasula akufeze Kakungulu nanyiga nagenda ebutambala nawa Besigye nkufiira. As a public relations man to the president, I went to Kakungulu's place like I went to Lubaga to talk to the Archbishop. Kakungulu in many ways take it gundi nangamba singa nange bwabaaga bwala disi ampaye before byange ngebi bitano nanga basiramu ne bamanya tinange ne before byange bimeka bitano. Museveni wanted Kalifani to join the army na Ghana. Museveni nawa Kalifani wa ambassador Turkey. Kalifani nakola arrogance na Ghana. I think he went back
okubusaba. Kakati engeri gye banyizaamu Kakungulu as a young man yakolako mu Bank of Uganda nga bo tebamutegeera future ye kuba baba bakujooga bo tebategeera nti wanudde boyina okujja bakuniye ku mutwe bongere bakuniyeko bakunyaleko bwe busiru bwabwe. You can humiliate me, I come back, you continue humiliate. No, I will make you humble. If you're not humble, you have musanzo musajja abafaananya amwazalo ganti as you people. Kakati Kakungulu ekimulemye teyalironze ndirangwa for a long time tabadde Imaamu w'Ekibuli abadde mbyobufuzi is a religious man nga bwe balonda Muhammad Mukasa alapuganye ne Luwemba yabateka Ekibuli yeyazaamu oyina okufuna omulalu nganza omulenzi ono atunya ku mitwe n'atunyalako n'atunya ku mitwe omulenzi n'atunyalako nalowooza tujja mufukamirira. You must get a madman like me today, fight these people. Okay. Yes. Omukazi omuwemuzi bw'akwatagana n'omukazi ali jento ono yawangula omuwemuzi. Kakuvumya edduka kakati Ndirangwa is an Islamic kiraliki atamanyi byaki ya politics. Ndirangwa agende wa Museveni amugamba nti bali abakristaayo n'abakatoliki bawe emmotoka. Lwaki ffe totuwa? Never ask government what it can do. Have you seen Moi? Have you seen Kony demanding anything? No. The moment for Abaganda batugamba nti omuzimu ogunatta tegwogera bakunyokeza byabenkoko n'omutamiivu naye kasi omuzimu gwogera nti tandima nti jjajja akulime. Musobola kuteesa nabo. Never ask government what it can do. Ndirangwa asks Museveni for vehicles to help his pastor ndoza muti mukita pastor work. Bamasheeke nabo. Kubanga Museveni yabamanyi. You are doing mobilization work for the government. Yeah. In fact, let me tell you, Kaunda yina ekibiina kye kya UNIP. All of the traditional leaders were members of UNIP executive. In Rwanda, the Archbishop of Kigali was a member, the Catholic Archbishop of Kigali was a member of Habyarimana's Emirende. Why? Nti Kazimba wajjane bamugema others come. Okujjako nebyawana tibiri bagwamu ddamu ddiini yagwamu ddaamaanyi tebakyababala. They are fighting for their survival. Kayanja bamukubako. Abaana ba Red Pepper bakuba Kayanja ne baga the mind of a homosexual. Kayanja yali afunye eddiiru ye ya biliyoni nga 6 agenda okuzimba essomero e Burundi ne bali kuba nti erazi naye nga lwakiteka lwaki obulenzi buno tokabwa mutayimba omuntu tokabwadukatira tebukunga abantu ne wano twalina olukokola nga baluyita mukyala mu 50s nga luwemula omukyala Paulo Mwaga yalukubanga naye beekuŋŋaanya Christianity abakatulira ne bakuba gundi n'avaawo Yes, because Kakungulu wants to maintain an independent Kibuli where everybody is welcome. Immediately, Bukedde Kasaya kube emmotoka n'olwalira azikubye. Bobi Wine did not go back. They were using Bobi Wine to blackmail Kibuli Museveni abawe emmotoka. Tosabanga government yesobola. Even if you say emotoka za Museveni ziri ku hoteli Afrikani era ziri wammwe omuntu bw'abuuka ku busina alinya ku kiswa bali mu ggulu. This is territory. Kakati today you cannot have your cake and love your cake and bweyagala ekibumbu ekyawaki. Ono Ndirangwa si wa byabufuzi sikamulegeya. Ndirangwa is a RSK ye yagende wa president n'asaba ye emmotoka. Tuwere ngo mukulembeze w'eddiini n'eddiini etambula nkano gundi nsibiro bwe yagende Bungereza ne bamugamba nti Buganda yeetaaga ekintu mazzi n'amasannyalaze ne badda ne bamuba kakati ate buli muntu yenna agamba weotunda waliwo amazzi n'amasannyalaze bwe kiri Matayo Mugwanya yagenda Bungereza n'alaba flush toilet n'akomawo n'akabasimisa Lwampaka abasooka bakayita Mugwana akayu Abaganda ne bamuvuma Abaganda babuuza Mugwanya naye Mugwanya otugamba pupu tumuteeke mu kinnya kimu bamutundawo
era abaganda balina olugero lugamba kugenda jo kuweza muwumbu nti why do you go to the same place okweyamba mukituli waliwo agagula. Is it both? Are you protecting it? Is it cotton? Mugwanya survived 3 assassinations for forcing Baganda. Mugwanya n'abaganda kalina kubaka futi 15 ate nga kali wala n'egundi. Did you see mwalabako kugondi ono bamuyitani ono okunywa bino olwala bamuyita bati oyo okunywa ki okunywa amazzi agalimu bbi kolera yiga ye yali vice chairman w'abameya mu nsi yonna nga ye chairman w'abameya mu Africa. Enkuba yatonnya ennaku ezi abantu ne bafa mu Kampala kolera n'agwa. Naye how can you have kolera n'ogaa nalwadde kolera nti kiki tinanywa dde amazzi omuli bbi naye kasaba aleeta bottled water ono omusajja mugisha owa water naye baali bamulwanyisa n'aleeta amazzi ne gasaasaana at one time baali baga nti amazzi gali contaminated temuseveni asaasanya bukyafu. Kakati mbagamba nti mumwakola ensobi kakongolo